Koti egenda kusalawo kwayo nga 28 omwezi guno olwokuna lwa wiiki eno. Mwongezeddwayo kwa limanda paka kwolwo abavunaanibwa. Yes, kansubire muli bulungi. Gwe wenna yeekuumiddeko ku Large Media UG. Amawulire oba oli awo sige malungi agavudde wali ku kkooti e Makindye olunaku olw'eggulo. Abantu abasinga abeeyiye ku kkooti okulaba ekigenda mu maaso, maybe sige mawulire ge bandyagadde okubeera nga bafuna olunaku olw'eggulo. Naye nga bwe nkuzannyiddeko ka video n'ebirala bingi tugenda kuba tubifuna in details okulaba bwe lwagenze ate naawe osobola okubeera nga weekuumira mu kumanya. Kati Alien Skin jjukira avunaanibwa omusango ogw'okubeera nti nno yakuba omuntu oba omuvubuka ate teyakoma okwo wabula n'atwala n'essimu. Kino nno bwe bamala okumukwata abantu abamuvunaanyizibwako basobola okubeera nti bamiitinga omukulu ono eyamuggulako omusango era ne bakkaanya nga bu video bwe mwabulaba omukulu oyo n'ajjayo ye n'agamba ajjeeyo lo n'ajjayo n'omusango nti takyalina buzibu bwonna ku Alien Skin ng'amaze okusasulwa ssente nga ze yali yeetaaga. Naye mu mbeera y'emu kino nno kyekibuzaabuza bannayuganda, mu mbeera y'emu we walina omusango guli ogw'okubeera okukubwa kw'abasawo okwaliwo ku kkooti. Kati naye mu kumutwala baamutwalira ku musango guli gwokka ogwali ogw'essimu. Naye bwe yakomezeddwawo olunaku olw'eggulo kyategerekese nti nno ate n'emisango emirala gyamugguddwako okuli ogw'okukuba abanankani abasawo okuva wali eri mu ddwaliro Ensambya nga wafiira omugenzi Joram we yafiira. Kino gwe gumu ku musango ogwamusomeddwa. Abakulu bano babaddewo abamuvunaana abasawo. Naye katusooke wali eri omukulu ow'essimu eyaloopa teyabaddewo mu kkooti. Kino kyatutte akabanga nga bagezaako okumunoonya oba wali mu kkooti nga taliiwo, ne bakebera wabweru wa kkooti nga taliiwo. Ekyo kyagezezaako okuwa akaseera akazibu omulamuzi, naye embeera yasobodde okubeera nga edda mu nteeko. Era ababadde bazze okuyimirira Alien Skin babaddewo wamu ne mwana mulenzi Julio babaddewo era ne bateekayo empapula zaabwe nga nnambulukufu bulungi. Nasobola okubeera nga omulamuzi aziyitamu ebibakwatako byonna gye babeera bye bakola obuvunaanyizibwa bwabwe. Kuno kwabaddeko maama w'omwana mulenzi Alien Skin yabaddeko kuba babadde bagenda okweyimirira mutabani we Alien Skin n'abalala abo babaddeko. Then of course kkooti yabadde ekubyeko bugule, abantu babadde bapiikinze interest mu musango guno being nti Alien Skin muyimbi amanyikiddwa alina ettutumu. Abantu abasinga embeera yabaddewo ku kkooti buli omu aginnyonnyola bubwe. Abantu abamu baakaabye amaziga, abamu baayogedde ebigambo nti kkooti yabadde omuntu waabwe emuwa bail naye tabeera kubeera nti emuteeka ku kisenge oba okubeera nga emuzzaayo. Ono agenda kukomezebwawo olunaku olwokuna wiiki eno, zigenda kubeera ennaku z'omwezi 28. Naye ebibuuzo ebyabaddewo biri nti mu wakati waneeno mu kujja jjukira ku kkooti nga bwe twabaddewo waliwo emmotoka eyazze patrol ya police. Bwe yazze ffenna ababadde of course twalowoozezza mbu negenda kukola ku byakwerinda. Kati wano we wali obuzibu. Abantu abasinga balowooza nti maybe Alien Skin newe wandibaddewo ki, ne wandibadde ng'oli waali, ne wandibadde nti gye bayita ensobi oba kanso kye yakoze bo gye bayita ensobi. Ffe tetumanyi okusinziira abataputa amateeka bayinza okutunnyonnyolamu ekyo, oba yakoze ensobi nga bwegenda okukunnyonnyola oba teyakoze ensobi, be balina okutunnyonnyola ekyo. Ekintu kye yayogedde wali munda ng'agamba nti nno omukulu gwe baawabaabira oba Alien Skin ne Julio nti beeteefuteefu okugenda okulikonsayiringa n'agambibwa nti yakubwa oba abagambibwa nti baakubwa. Abasawo
kati ate mu mbeera ye mungu omulamuzi oli awolereza abanankani yakagamba abali abakubwa nga yakagamba nti okutakwa bano kuyinza okutaataganya okunoonyereza okw'omusango kuno. Kati ate gwe nova n'ogamba nti ate bano beeteefuteefu okugenda okuli konsali nga kitegeeza bagenda ku miitinga. Kati obanga ataataaganyiza mu kunoonyereza abantu abamu bagitunuulidde nti eyinza okuba yeyabadde ensobi eyaviiriddeko n'omulamuzi okubeera nti akola ki omusango agwongerayo paka ennaku z'omwezi 28 ku lwokuna lwa wiiki eno yennyini gye tulimu actually okwosa olunaku olw'enkya kati ate abantu abalala bagamba nti nedda kiteekwa okuba kyabadde kiteeketeeke nga tagenda kweyimirirwa lunaku lwa leero olw'ensonga nti emmotoka eyo yazze patro nga bamaze okuyingiza Alien Skin ne Julio kooti etandika okutuula emmotoka eyo yasembedde ku mulyango gwa kooti kwennyini era mu kufuluma bateekwa okuba baategeddeko nti kati Alien Skin akola ki afuluma jja ffe twagenza okufuluma abadde ku kamera nga abasirikale beetegese nga tetumanyi beeteeseteese oba kutangira abantu kukola ki we didn't know naye twagenza okulaba nga bakola ki nga omukulu bamukwatirawo ne Julio ffenna twali tumanyi bagenda kusooka babazze eri mu kasenge gye babateeka before kubatwala mu kooti nga bebalinda bannaabwe balinye ebbaasi baddeyo naye tebamutwalidde mu bbaasi bamutadde buteesi mu mmotoka eya patro Alien Skin yatudde wano mu maaso Julio n'atuula eri emabega ewatuula baafande ne basobola okubeera nga bakola ki nga bamwongerayo. Kakati awo abantu ne batandika okutaputa ebyabwe nti kitegeeza oba ne wandibadde aweereddwa beyiro yandiziddwayo oba kyabadde kiteeketeeke mbu talina kuweebwa beyiro addizibweyo. Embeera yabadde ku kooti eyo theory eyokusatu abantu kye bagamba ye yavuddeko Alien Skin okubeera nga atwalibwa mu motoka ya poliisi ate nga yabadde ajjidde mu bbaasi nti abantu wabweru babadde bayitirivu nnyo nga bonna bayimba erinnya limu Alien Skin. Ku kooti munda nga tonnayingira munda mu kooti wabula mu compound ya kooti awo nawo wabaddewo abantu bayitirivu kati ate ne mu kooti munda ng'ekubyeko ng'abantu bayitirivu. Kino kyaleetedde poliisi okuyambako kooti okuggyawo Alien Skin mu bwangu aleme kugendera mu bbaasi kooti eno esobole okubeera nga ebeera nga teri congested kubanga Alien Skin baba kumukuumirawo paka ssaawa 12. Trust me abantu baadde tebajja kuvaawo badde bajja kusigalawo paka okukakasa nti nno alinnye bbaasi azzeeyo kyekyaleese ekyo kati mu ngeri 3 kwe kuli answer entuufu ku ebyo naye nga bwetyo abantu bo bagenze ne babeera nga babeererawo mwana mulenzi Alien Skin olunaku lw'eggulo. Abantu oba abawagizi ba Alien Skin batunuulidde ennaku z'omwezi 28 basuubira nti omuntu waabwe asobola okubeera nga avaayo awo tugenda okusinziira okulaba nga tukutuusaako byonna ebinaabeera eyo. Kati kankulekere mu video obwo of course osobola okuwulira lawyer oba counsel wa mwana mulenzi Alien Skin biki bye yayogedde kooti ng'emaze okuggwa of course ne mu video bulala. Baagala nnyo Large Media UGA channel teweerabira ku subscribinga ku sharinga video eno webale nnyo kugiraba. Ssaabasajja Kabaka awangaale n'abagerekagerekere Obuganda for God and my country. Peace. Bannange mbabuulire mwe abasanyuka TV mwagale Alien Skin kubanga bambi omwana oyo ayagalwe Katonda yamwagala namwe mumwagale bana bamulaba okumukola bubi omwana oyo muntu w'abantu omwana akunganyiza abaana bakawenja bonna abakunganyiza abaana abasisiba obusimu abajjeyo kikye mwagala Uganda kikyoyagala Uganda where are you nga Irene yakwawe atulugunyizibwa bwatyo banaye mukusase mayinja ukole ekisoboka mayinja bannange embeeka iridde omwana kalina musango abayimbi bakimayinja mayinja omukwaba abayimbi abaze wano ati basiba mwana wa has discretion to either grant bail
or deny bail. So today, the court had the bail application as we made and said it will make a decision on Thursday. That will be 28th. That is 2 days from now. So the grounds that we make bail application are that every person is presumed to be innocent until he either pleads guilty or is proven to be guilty. So those are the grounds basically that we make, that we advance to court when we are making bail applications. So the court will make its decision on Thursday whether to grant or not to grant. Because court has its discretion, it can choose whichever side depending on the merits of the application. State ya Gambia aina abantu bangi ate n'abalala bakyanoonyezebwa. What is your comment on that? We heard that they are looking for other 18 people. You cannot tell because the church just says with others still at large. Their names are not known. We don't know when they will look for them. That one court cannot base on it. In our submission, we said court should not base on that. Deny people bail because you're still looking for others. What if they don't come? Those are the advancements that we made before court. Kanso kubutwadde ku kooti omulamuzi agambye nti otegeezezza omulamuzi nti enteesaganya zitagenda maaso. Kituufu tugambye nti if they can give these people freedom, temporary freedom to be out on bail, then they will be able to initiate, to proceed with the negotiations and reconciliation processes. We have been encouraged always to make sure that these people, whenever you have a complaint, whenever you have a dispute in court, we make sure that we advise parties to explore the mediation and reconciliation processes so that we can have these cases reduced in court unnecessarily. If parties can reach an agreement, then the matter can be closed, having reconciled with one another. And actually, in the society that we live in, it is better when we handle cases with reconciliation. And that's the point we are trying to make, that now, because they were raising issues as we have not approached the victims. And now we said, how do you approach the victims when you're still on remand? So we raised it as a ground of granting bail so that the accused persons can be able to go and reconcile with the suspects, with the victims. Otegeeza kooti nti guwolereza musajja w'amaanyi era public figure mu ggwanga lino ekitasobola kumulemesa, ekitasobola kumuleetera kutaataganya kunoonyereza kwa kooti, naye ate state n'ategeeza nti nno olw'amaanyi gaabo tekisobola kubanga kimulemesa kutaataganya kunoonyereza. Yes, we responded to that issue in respect of interfering with the investigations. We said our client has not been involved in any criminal cases and he has no criminal record. So you cannot charge him and actually convict him that he will interfere with witnesses and investigations when you have not presented any evidence that this person has ever interfered with any of the investigations or he has been found guilty of any charges. So we maintain the fact that he is presumed innocent until he is proven guilty. By saying that he will interfere with investigations, it means that we have already prejudged him that he's going to actually cause chaos, which is not the case. And I stated to court that when we are interviewing our clients, we talk to them and they actually said they have no intentions and they even don't have the capacity to interfere with any person's witnesses. State avudde n'ategeeza nti nno mwabo abamu ku balumizibwa okuba nti baakubibwa Alien Skin n'ekibiina kye, omu ku bo ali critical nnyo. In fact avuddeyo n'agamba nti omuwawaabye owookubiri ali critical nnyo. Mwavuddeyo ne mulabako oba ne musobola okugenda kumulabako embeera gy'alimu. Tusabye kooti on that issue that they should grant these people bail so that they can follow up and look at the victims, their situation. We said, first of all, the happenings happened on Friday, so the timing is still very short to judge whether we have visited or we have not visited. So we said that, actually when I was talking to the victim, said, now how do I visit someone when I'm still in custody? I can only visit this person if I am granted temporary freedom, which is bail application, which is a bail, granting bail.